Okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Heal Water, Purity, Nothing Less. Ndayira sirimba leero, bino byenjogera bya ku mwoyo. Tobola omutima gwange munda, tegukubira nze ne guntujja. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba, wotoli sirya sinywa, nze seebaka nyabo. Kokonyo kokonyo hiru olw'omugole gwe nali njogera naye nagamba, when you drink heal water, you heal your thirst. So heal water heals. How are you? Bannange, oli otya mukwano ali mukulaba Delta TV Tukole? Nkwagala nnyo. Bampita Charita Mazzi Mawanvu, ng'era ndi wano eno ku Malachi Eco Lodge. Malachi Eco Lodge wobeera ojja okolere baby shower yo, wedding reception, dinner parties, birthday parties, ate nawe ayagala okulya ku bulamu osobola okujja eno ku Malachi Eco Lodge ekitende toyitawo mukwano. Nkwagala nnyo. Era nga gomesi eno abanyamaza ba Charita's Bridal World balina gomesi ez'abagole, gomesi ez'ababuza, emishanana, sari, suuka. Omukolo gwonna tugutegeka mu lunaku lumu. Charita's Bridal World, it's a bridal supermarket. Negamba mukwano, genda ku City Bridals bw'obeera oyagala gowns. Alina gowns ennungi ne change dresses. Opangisayo gawuni emu nakwera mezi dresses zabwereere ku Kamukamu Plaza ku Entebbe Road, edduka namba GF34, n'eddala nalyo weeriri nga tonzija Kato Sales Center. Sunday wedde twakutuusako emikolo gyaffe ebiri, era nga twakutuusako omukolo gwa muwala wa Haji Sibyangu, gwali mulungi nnyo. Ate era twakutuusako n'omukolo gwa R Squared, Rachel ne Richard, nako gwali mulungi nnyo. Delta TV yeraga emikolo emirungi. Delta TV yekulagira omukolo nawe n'ogunyumirwa. N'abatulaba ku YouTube, Sharita Show, mwebale nnyo. Abatufollowinga ku Facebook, Sharita Amazzi Mawanvu ne Sharita's Bridal World, you're the best. Tugenda kubeera nga tugenda ffenna mu mukolo gwaffe ogusooka, era nga tugenda Zirobwe, nga tugenda Zirobwe, Kikyusa, mu maka g'omwami Jamiru Katende, nga tugenda kulaba muwala we bamuyita Aisha Najjuma ng'ayanjula omwami we Paulo Kateregga. Mukolo gwabadde mulungi nnyo, gwagasse abasiraamu n'abalokole. Mukyala yakonye ddansi, obugambo bwadde bulungi, yatubulidde ekyama ekimuwanguza, ate omwami n'atubulira lwaki yasizeewo okugenda na mukyala we. Leka tukiseko omukolo guno. Tuva ku Delta TV Tukole. Tuli wano ne City Bridals ku Kamukamu Plaza, Entebbe Road, edduka namba GF34, okufuna gawuni ez'omulembe. Kwaniriza nnyo mukwano ku Delta TV Tukole. Mu nsawo yaffe eno esooka nga tusookedde mu nnyumba, nga zengoye ennungi n'engatto omugole zagenda okwambala. Nali muto nange, simanyi na kyendibeera mu nsi eno, naye nalaba daddy ne mummy bebeeyisanga omukwano. Wabweru decoration bakozesa white ne yellow, ne batekako ku round tables nga bataddeko hill water bottles, amazzi amalungi, fruits ne fresh flowers. Oyinza kugamba waliwo omuganya nattera okujja, daddy nga bamuyisanga kabaka. Nabikwata bulungi byonna nensuubiza nti oya Mu gazebo wali makkati omugole waafukamira, nabo batimbyewo bulungi. Ebyasaba ne mukiza emirembe talifuuyibwagawo alitwala nemusanyusa alitwala nemuzaalira abalongo oba kibuusabuusa. Abako bakutte obudde era bazze mu bungi. Nemusanyusa alitwala nemuyisa ebyasaba nemukiza emirembe talifuuyibwagawo. Ekitabazina kya soda kubanga amaka gano basiraamu. Nemuzaalira abalongo oba kibuusabuusa labayo n'ebirungo mulamu. Bwe batyo abako bwe batuuka, taata asindika abaana ne bakola ogw'okugema. Okugema ng'era bulijjo bwe nze nga akugamba kubeera kulaga nti abagenyi bano be bataddeko obumuli banjawulo ku be basanze. Ganabika olusi bwatuuka mummy nga yeesowolayo gamuyimbira buwa buyimba bukakanya yagala. Bwe batyo bayingidde, nga bakayingira bwe batyo wabaddewo n'edduwa ey'enjawulo eyatadde omukolo guno mu maaso ga Allah. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. Ne bassa mu mukolo guno ekitiibwa bwe bayimbye oluyimba lw'eggwanga n'ekitiibwa kya Uganda. Ekitiibwa kya Buganda kyavaite naffe tukikuumenga. Kakati omukolo okutandika mu butongole, abasawo bakomyawo ripooti ne babuulira taata ku ki kye basanze mu bako. Abalangira oyo mumuwe engalo. Owalira engalo z'omwana wa taata. Kale nnyo basnyabo. Eradde basebo. Eradde basawo. Musiibye mutya nno basebo. Ensiiba tugifunye, muzze mutya mmwe? Mukulike amakubo. Agendo bagalima gasinga ku geewaffe. Atya? Fyos. Owaayi. Wanyi mukulu. Kati bw'otuuse n'olaba nga tolina kyakumukolera kyonna. Mbadde sirina kyakumukolera, naye lwakuba twebuuzizaako kwatusingako. Ani? Tugenda mulaba professional doctor atusingako kuffe. Eh. Gyali eyo, naye batugambye Eh. tugira tumureferringako mu ddwaliro. Ekiruddu. Aa, nedda. Eh. Eyo terigendayo balwadde ba mitima. Ebuziga. Tumutwala mu Aisha International Hospital. Bwe batyo. Are you on Facebook? Obviously. Waliwo gwe nabuuza e Makerere, are you on Facebook, nantetenkanya, yes. Hey. Even I am on mobile money and I'm registered. Bwe batyo. Kale baana bange muddeeyo, abalala bajje. Enteekateeka yabadde nnungi nga n'emigigi emirala egy'abaana bawaka bayitibwa ne basobola okubuuza nti nazzi kuno mu baana bano abako mwe baalengeranga omulala ow'okuwasa, era ne bakomawo mu maka bwe gati. Abange, abange, abange. Olabye omwana agonda ng'omutayimbwa. Sanso balaba basebo. Kale nnyo bannyabo. Eradde basebo. Eradde nnyo bannyabo. Musiibye mutya nno basebo. Bulungi bannyabo. Mukulike amakubo. Makubo ge gatuwonye, tujjidde mu mmotoka. Tewali bannyabo balangira na bambejja, kati awo kiwedde. Ntwala yakusamba ttaka, mulye ku maali y'omugagga. Naye ssebo taata, bagamba nti okutambula kulaba okuddayo kunyumya. Nange wano endabidde ku gomesi gye basiba balance. Eyo naye sunna. Mukulu. Leeta abalala. Wulira. Ediyo sanyu. Otekemu akajanja. Otekemu akajanja. Amazina gali mu nsi muno. Oli ayinza okuba nga agoye akawunga naye ng'akitegeeza. Tusanyuse okubalaba basebo. Kale nnyo bannyabo. Musiibye mutya nno basebo. Bulungi bannyabo. Mukulike amakubo basebo. Amiina. Oyo embuuzi eyo yayaka. Otateekamu bbaasa ligwa. Naye bwe bikuggwako mbuulira. Wa mukulu. Mu nsawo yo. Nazze n'omugagga Katerega, bamuwe engalo ez'amaanyi. Kale leeta abalala. Amiina. Yes. Bateeketeeke n'abasobola. Tusanyuse okubalaba bassebo. Kale nnyo bassebo. Kuliko amakubo bassebo. Amiina bassebo. Era dde bassebo. Era dde nnyo bassebo. Mwebale kujja, mwebale butaswaza. Olira engalo ez'amaanyi. Otyo kiwedde bonna bassebo. Babiri abo sako. Bakulu abo sako eyo sako. Tugende mu sako. Munywerere mu sako. Mujja kifuna mu sako. Mukoma nti ni sako. Amiina alhamdulillah. Engalo ezo z'owulira okuva mbalangira n'abambejja mukulu zikwebaza nteekateeka Martin. Abaana nga baweddeyo, omwogezi akyusa enjogera, kino ng'akikola mu bwetoowaze obw'amaanyi, neegalira taata aleete ssenga. Naye ssebo taata, ensonga eno twagiroopa eri omwana wa Nyukyami Wabiri Kayobya nga yasengeka ensonga za wano. Alina amannya asatu: essenga Ttera atereeza ensonga z'abaana ba wano, essenga Naaba nti omunajja Nnaabanjula. Mukulu yatugamba tabeera wala, abeera kumpi eri waffe ekyaddondo wano e Makindye mu madirisa zooni ekamulingiza. Mukulu waali era watulabira. Kale kampite mwanyinanze atajje akubeko ebirozo byanaatubuulira. Mukulu okigambire nowe nkiziikira okisanga mu katale kifuna mu kaconga. Kale okutemba baasi ntemba loole. Basenga omulina ow'ensonga baaleetebwa bwatyo senga mu kaseera mpaawo kaaga yatulaze omulangira omusanyufu ennyo era bwatyo n'ataalibwa mu nnyumba okusobola okuzaalibwa. Abakyala bazaalisa oyo ate yeekubyemu lwa mukolo. Yali munene oyo gw'olaba. Mukulu ogambye otya? Yali munene gw'olaba oyo. Naye omukolo gumuwuubye. Naye embeera eno mukulu oyo abadde mu kiro nekiri nekiri ne kino. Bonna bassebo tekuli bannyabo. Basenga. Era dde nnyo basenga. Bulungi basenga. Musiibye mutya basenga? Amiina. Tugayiseemu kubanga gye tubadde tujja nga twagalirayo ddala. Mwana wa taata, katuve ku ebyo. Abantu abazze babeesunga nti bakumanyi nnyo era obamanyi era gwebabalagirira. Abantu abo obamanyi bulungi nnyo. Abange engalo ez'amaanyi. Musembereza akangwe. Obamanyi bonna oba? Mbamanyi naye mulimu gwe mmanyi. Oyinza okumundaga? Nsobola okumulaga. Ane ebintu bikyuka naye tokyuka ddoboozi. Alhamdulillah, okoze kirabika nga mukyala atayagala bba. Wulira engalo za ssenga abalangira n'abantu. Engalo z'omulangira Katerega. Basenga, alaze bamaama wamu ne bataata omwami yabadde asaba okuzaalibwa mu maka gano. Basenga, bamaama, bakakansi bannange, omwami waffe omwana wattu Aisha. Kale nnyo bakadde, era nnyo bannyabu, bulungi bannyabu, sibimutya bannyabu. Nkulembedde Oji Paul Kateregga Omulangira, mutabani wa mukulu munnammwe eyagenda okulunda embuga. Era bwe tutyo omwami yabikkudde ku ntumbwe oba kye bayita okutambula ng'Omuganda ne tumanya ebibakwatako. Mwana gwe nkulembedde musajja mulangira, mwana wa ngoma. Kitange kkiriza mulungi maama tumwogerako n'enzikakkana kubanga empuyege zikyamukubira enduulu. Mukadde Teddy namugamba lwakijje kitegeeza nga ye wampeewo. Mwana gwe ndeese musajja muyivu nga bano abaasoma bagamba yasoma agriculture ne business administration, era nga musajja mupakasi, apakasiza mu ttendekero ekkulu ery'e Makerere University. Omulangira yazze yeetegese bulungi nga yazze n'omutwalo. Oluvannyuma lw'omutwalo taata gw'asala okubawa omwana we gwe gwamuweereddwa, wabeerawo kye bayita kattamukago, nga wano nno wabeerawo okulaga obumu wakati w'enjuyi zombi mu maka, abazaala omugole omukyala n'abazaala omugole omwami, nga bakikola nga bayita mu kubawa emmwanyi n'olwendo lw'amazzi. Ompa emirembe, emirembe, nga neesiimye. Ompa emirembe, emirembe, nga neesiimye. Twatandika n'omukwano mungi nga Ekimere kyagabuddwa kubanga oluganda kulya. Embuyaga n'egyo nga n'amayengo kw'otadde n'onyweza ne tugayitamu mu ddembe gy'emirembe gye njogerako. Oh, yeah, yeah. Ompa emirembe, emirembe, nga neesiimye. Ompa emirembe, emirembe, nga neesiimye. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater, purity, nothing less.